Obwakabaka bwa Buganda buyisizza embalirira yaabwo ey'omwaka gw'ebyensimbi omujja 2021-2022 yakwemmenta obuwumbi 20,000 okuva ku nsimbi obuwumbi 10,000 ezaayisibwa omwaka oguwedde 2022-2021. Omwaka gw'ebyensimbi oguwedde Obwakabaka bwa Buganda tebwasobola kuweza nsimbi zino ezaabalirirwa obuwumbi 10,000 olw'ekirwadde lumiima mawuggwe era nga ku zino kwafunikako obuwumbi 8 by'ebitundu 7.2 ku buli 10. Ensimbi obuwumbi 12,000 ezisuubirwa okuva mu makubo ag'enjawulo omwaka gw'ebyensimbi guno kuliko obuwumbi 18 nga zisuubirwa kuva mu nvujjo busuulu ne kkanzu, obuwumbi 5 nga ze zimu ku ezo ezibanjibwa gavumenti ya Uganda, obuwumbi 14 ezigenda okuva mu masomero, obuwumbi 4 ezigenda okuva mu bizimbe eby'Obwakabaka, obuwumbi 29 ezigenda okuva mu banywanyi wamu ne bannamikago, ssaako akawumbi kamu ezigenda okuva mu satifikeeti ebbaluwa n'ebifaananyi by'Obwakabaka. Bwabadde ng'asoma embalirira eno mu nkola eya sayansi ng'abakiise abasinga obungi babadde ku mitimbagano mu nkola eya Zoom, omumyuka owookubiri owa Katikkiro ng'era ye minisita ow'ebyensimbi oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa agambye nti ensimbi zino obuwumbi 12,000 za kuva mu makubo ag'enjawulo. Oluvannyuma lw'okwetegereza n'okubaganya ebirowoozo, kamange sipiika tusuubira okuyingiza obuwumbi 12,000 ng'okusinga tutunuulidde obusuulu okuva mu ttaka, twasaze entotto engeri gye neeyongera, banywanyi ne bamikago bangi kati batweyunira era enteekateeka nnyingi ze tusuubira okuggyamu ensimbi. Tusuubira nti era amasomero n'amatendeko galiggulawo, ate tulabye nnyo nti n'obwegasi bugenze nnyo mu maaso, nga tusuubira nti awo we tujja okuggya ensimbi ezeegasa. Ensaasaanya esinga egenda kuwagira okutuusa obuweereza obw'enkulaakulana eri abantu ba Ssaabasajja, obwegasi, ebyenjigiriza, kutumbula ebyenfuna n'eza mbeera z'abantu ba Ssaabasajja n'okusereka muzibu azaala mpanga. Mu mbalirira eno ensimbi obuwumbi 7 ziteereddwa mu nteekateeka ey'okuddukanya enkuluze, ensimbi obuwumbi 6 mu kulabirira ettaka, obuwumbi 4 mu kuddaabiriza n'okuddukanya ebizimbe, obuwumbi 24 mu kwekulaakulanya n'okusiga ensimbi, obuwumbi 14 mu kutumbula ebyenjigiriza n'okusitula ebyenfuna, obuwumbi 17 ebyobulimi biteekeddwako obuwumbi 3, gavumenti ez'ebitundu obuwumbi 6, ebyemizannyo n'abavubuka obuwumbi 2 n'ebirala. Ekitiibwa Robert Wagwansibirwa ategeezezza nti mu mwaka 2022-2023 essira lya kuteekebwa ku kukuuma okulaakulanya n'okutumbula ebyobuwangwa n'ennono, okusitula embeera n'ebyenfuna by'abantu abali mu Uganda mu by'enkulaakulana, okutumbula obusuubuzi n'okusiga ensimbi okuggumiza ebyenfuna mu gavumenti y'omutanda, okumaliriza muzibu azaala mpanga n'ebirala. Okwongera okuwagira abavubuka nga tubafunira ebyokukola okusobola okweyimirizaawo mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Mu nteekateeka zonna mu Bwakabaka, abavubuka bagenda kubeera ku mwanjo nga oba za bukulembeze oba za bya bulamu, byanjigiriza, mikolo gy'Obwakabaka, abavubuka bagenda kuba mainstreamed mu nteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Tugenda kukola enteekateeka okulaba ng'emirimu emyangu egikolebwa abavubuka abawe ddala kumpi omutwalo gumu mu butale mu kiseera kino gyongeramu obukugu, professionalism and standardization. Tugenda kuteekawo ebibiina eby'okusiga ensimbi eby'abavubuka ebitaka wansi wa 20 investment clubs zisobole ogenda mu sako z'Obwakabaka ezatandikibwa edda. Ekyokusatu kyetugenda okussaako essira mu mbala ey'Obwakabaka kwe kugaziya ennyingiza mu Bwakabaka nga tweyambisa tekinologiya. Tusuubira nti ensi w'etuuse ne ssennyiga kyatulaze anaasigala emabega mu bya tekinologiya, ebyobusuubuzi, ebyokutunda n'ebyokusiga ensimbi ajja bifuwa mu ng'ombe. Tugenda kulaba nga saako zaffe zifuna enkola gye bayita saako solution. Tugenda kulaba nga ebyobulimi n'obulunzi okubira ddala mu nteekateeka y'ennimiro oluga mufuna obutale nabyo biri ku mutimbagano nga tuyita mu nteekateeka ya global solution of the value chain. Tugenda kuwagira nnyo enkola ya CBS Digital Media
Enkola erubirira okuteekateeka programu ez'enjawulo ku mayengo ga internet. Guli gutyo, ebirala ebikulu ennyo ebigenda kusibwako essira mu mwaka ogujja mulimu na bino. Ennono n'ebyobulambuzi, tusuubira okumaliriza okusereka muzibwazaala mpanga wamu n'okumaliriza emiryango ogwa wankaaki gw'oguwedde. Katikiro wa Buganda w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga yeebazizza omuwanika olw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa n'asomera Obuganda embalirira y'omwaka omujja ssaako okwongera obuyiiya mu by'ennyingiza y'ensimbi mu Bwakabaka mu kiseera kino eky'okusoomooza. Ono asabye baminisita ba gavumenti eya wakati abaakalondebwa bafeeyo okulwanyisa ekibbattaka n'enguzi okutumbula ebyobulamu n'ebirala. Ebikulu bye tutunuulidde okuva mu kabineeti empya by'ebino: okulwanyisa obumenyi bw'amateeka omuli n'ettemu, ekyokubiri okulwanyisa abo ababba ettaka n'okusengula abantu ku ttaka lyabwe, ekyokusatu okulwanyisa obuli bw'enguzi obukyase ennyo, ekyokuna okulwanyisa obwavu n'okutondawo emirimu naddala abavubuka gye basobola okukola, ekyokutaano okuteeka eddagala mu malwaliro, okuteeka ebyuma ebijjanjaba mu malwaliro n'okusasula obulungi abasawo. Lumiima Maugwe atulaze nti buli nsi erina okuba n'obujjanjabi obuli ku mutindo mu nsi munda eyo yennyini. Ekyomukaaga okussa omulaka ku byenjigiriza. Ekyomusanvu okukuuma obutonde bw'ensi n'okubunyisa amazzi amayonjo ataagamala mu bantu. Ekyomunaana okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu n'okunyweza obukulembeze obutambulira mu mateeka. Ekyomwenda okubunyisa amasannyalaze buli wantu. Ekyekkumi okukola enguudo empya n'okuddaabiriza enkadde. Ebyo ebimu ku bikulu kabineeti by'esaana okusoosowaza. Katikkiro era azzeemu okuwabula gavumenti ya Uganda nti ekivaako obuzibu bw'ettaka mu Uganda si ttaka lya mmayiro, wabula obuzibu buva ku misango gino okulwawo mu kkooti, poliisi okulemererwa okugonjoola ensonga z'ettaka, abagula ettaka wagenda okuyisibwa enguudo, okukaddiwa kw'ettaka n'ebirala. Ono era ayozaayozezza Oweekitiibwa Mataya Simpuuga Nsamba olw'okulondebwa ng'akulembera oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti ya Uganda, ssaako Muhammad Muwanga Kivumbi olw'okulondebwa okulembera akabondo kabaka ba parliamenti abava mu Buganda. Manya obuvuno obuddo obwe dembelyo tonyigirizibwa dembelyo eryo bwebange. Buvunaanyizibwa bwa gavumenti okulaba nti buli muntu afuna obujjanjabi bwe yeetaaga wamu n'okubeera omulamu obulungi, nga munnamateeka Emmanuel Kiyingibwa annyonnyola. Omuntu alina eddembe lye okufuna medical treatment n'okubeera omulamu obulungi. Nti olwaleero tulaba ebigenda mu maaso mu ggwanga, nti amawulire gajjudde abantu abalala bali overcharged, babasaba ssente ezisusse. Nti okufuna oxygen mwendo pandemic gye tulimu kizibu, kitegeeza abantu bakyalina ddembe lyabwe okufuna obujjanjabi singa babeera nga balwadde. Ate nga ddembe libawa ssemateeka okulaba nga ebyobulamu byabibeera birungi. Embeera ezzeemu okutabuka mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala, nga poliisi egobagana n'abantu abazze mu Kampala nga banoonya ekyokulya era abawerako kibooko zibayiseemu. Omusasi wa Sharif Lukenge yalina ebikirawo. Olwaleero ebitongole ebikuuma eddembe mu kibuga Kampala bizze na nkuba mpya, anti mu bikwekweto ebigoba abantu mu kibuga Kampala. Olwaleero baleese pikipiki ezitambulirako abasirikale abali mu ngoye eza bulijjo, pikipiki eziriko abasirikale abambadde ekyambalo ky'eggwanga ekya poliisi, kosa patrol ezirawuna mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Abantu babadde babukeereza dda nkokola, wabula kibooko ebayiseeko era bagenze okuvaayo ng'ennyindo yenkata. Poliisi bagamba bagende bawummuleko ewaka kubanga olunabo lwatujjirira olwa COVID-19 buli lukya lwongera okusimba amakanda mu ggwanga lino Uganda. Obupikipiki buno obuliko abasirikale abali mu ngoye eza bulijjo buli mu bikwekweto okukwata abagoba ba boda boda ababadde beefudde nti bavuga balwadde, kumbe bavuga basaabaze mu kibuga Kampala era bangi bakwatiddwa. Abatembeeyi ababadde bakolera ku nguudo bagobeddwa mu kibuga wakati era kaakano ng'emmaali bagitundira wabbali ow'ekibuga kino
Kampala. Abasubuzi betu wogede konabo. Bagamba ndi saba minister we Gwanga lino Uganda. Robin anabanja musafiri. Akasente ke yabasubiza. Karudeyo nyo atenge Embela jivali mumbi. Nyesonga luachi bakera okuka kalabia emili mujabwe. Mchibuga Kampala. Abasubuzi abalozeza kumigo. Era bagamba. Nti Kibuga olwalero bakyamuse tebakiddira. Kubanga tebagenda kulundibwa nga ante buli lunaku olucha. Era banji balabiddwa akonga bava mu Kibuga Kampala naye nga akatuyo bakasaza bibatu olw'emisinde gye babadde badduka n'ebitongole ebikuuma ddembe. Wabula polisi gyegobaganya abantu mu Kibuga Kampala bwemala okugobaganya eno ne bavaayo ate nga baddayo kwegamba bali mu muzannyo gwa jangu onkwekule. Ku lwakinana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasa mayinja zemu nabuddu Lukenge Sherifu wano mu Kibuga Kampala. Ministry y'ensonga ez'omunda eyimirizza enteekateeka ey'okugaba passport eri bannayuganda okumala ennaku 42 ng'abakozi ba gavumenti wamu n'abayizi abagenda mu nsi okusoma be bokka abagenda okukkirizibwa wamu n'abo abagenda okujjanjabirwa emitala w'amayanja. Omwogezi wa ministry y'ensonga ez'omunda Shems Jacob Siminyu ategeezezza bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naggulu nti ministry ng'eyita mu kitongole ekivunaanyizibwa ku kuyingira n'okufuluma kw'abantu yakwekenneenya nnyo abantu abasaba passport nga koleddwa okutangira okusaasaanya ekirwadde lumiima Muggwanga. Okola appointment kujidua ko tosobola kola appointment munaku ezo anamwebiri mukulembeze zeyalagira abaasaba edda nga bali bakoze appointment zaabwe tebajja kusobola kujja naye wetunamala ko enaku anamubiri bajja kuba basobola okusaba enaku endala obwangu obusobola okumanyibwa bw'abantu nga abagenda okufuna obujjanjabi abaana bagenda okusoma nga balina scholarships bagenda okusoma ebweru abakozi ba gavumenti nga bagenda kukola ejjaabwe nga biibo era ojja n'ebiwandiiko ebiraga nti olina scholarship gy'ogenda ku oli mulwadde ebbaluwa z'omusawo oba ebbaluwa ya gavumenti eraga nti ogenda wabweru kukola mirimu gya gavumenti. Mu ngeri y'emu Shems Jacob Siminyu agambye nti ebyokwerinda ku nsalo za Uganda zonna byongeddwamu amaanyi okumalawo abatali bannansi abeesogga Uganda mu bumenyi bw'amateeka. Minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'omunda gye buvuddeko yategeeza nti waliwo amakubo amakyamu 13 agakozesebwa abagwira okuyingira Uganda mu bumenyi bw'amateeka ekintu ekiviiriddeko kukusaba abantu okweyongera. Shems Jacob Siminyu agambye nti omuwendo gw'abagwira abeesogga Uganda mu bukyamu nga bava e Congo, e Kenya, South Sudan Tanzania na gogo yeyongedde nnyo. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama. Yaliko president w'ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA Dr. Lawrence Mulindwa awadde amagezi FUFA n'olukiiko lwa Uganda Premier League okulangirira Express FC mukwano gw'abangi ku bwannantameggwa bwa liigi eya sizoni 2022 mugumu. Dr. Lawrence Mulindwa era nga yennyini ntebe wa kirabu eya Vipers agambye nti FUFA tewali kikigaana kulangirira Express FC mukwano gw'abangi ku buwanguzi bwa liigi nga bakozesa etteeka ery'ebitundu 75 ku buli 10. Amateeka dukanyirizibwako liigi eno gawa abakulu obuyinza okuggalawo liigi singa ebeezanyiddwako ebitundu 75 ku buli 10 ng'ate waliwo embeera etakkiriza liigi kugenda mu maaso kati ng'era bwe waliwo omuggalo ogwava ku lumiima Muggwanga era kiraabu ebeekulembedde yeeweebwa ekikopo. Dr. Lawrence Mulindwa agambye nti kino kisaanidde kikolebwe okwewala abazannyi okukwatibwa obulwadde obwa kolona ate n'okuwa kiraabu ezigenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Afrika obudde okweteekateeka obulungi. Ono asuubizza okuwa Express FC ekisaawe eky'okuzannyiramu emipiira gya Afrika engeri gy'ekiri nti ekisaawe kya St. Mary's Kitende kyekyokka ekikkirizibwa okukozesebwa. Express FC mukwano gw'abangi mu kiseera kino yeekulembedde liigi n'obonera 5-8, URA 2 n'obonera 5-7 ate Vipers yakusatu n'obonera 5-6. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.